moyo mumuveeko temunaba namwaniriza ate abeebaza mutunuulire nze wamma basenga b'omwana kama yeebazibwe mwangambyeko nti tulina abagenyi si weewaawo beebano oba balala oba nammwe temumanyi mulinga nze ekituufu kyekiriwa kwegamba muli bakkiriza nga bakkiriza mukama waffe mukimanyi nti tulina bagenyi naye temumanyi kkala yaabwe mwekubireko mu ngalo kubanga obubonero bwonna bulaga nti temunnabula nti tuli mu kifo ekituufu kati bwe kiba bwekiyebazibwe mubankubire kajjojijjoji w'ebibuuzo yesu yeebazibwe erwadde maamu n'ennyooge bakikakase amiina eradde tugayiseemu bannamwe balinafumwe kutulinda n'okutwaniriza mwebale nnyo mwebale eddala kati bwe kiba bwe kityo mwe mukyogedde olunye nti muwala wammwe ye yabategeeza nti waliwo abagenyi era nammwe temulina musango nammwe muba kuŋŋamba nti ddala mubamanyi nnyo mubadde mundiddemu nnyo olukwe naye nnyongedde okumanya nti mukyali ku mbala ya mukama waffe yesu kristo kaakati omutabani ono era kadde yaayite bakisaakye wano twazaala bangi kati buli kisaakye ali ekasenge tasigalayo genda omuleete buli aliyo nga yekisaakye tasigalayo so mukama akuwa omukisa weebale amiina mubadde mundiddemunyolukwe naye nyongedde okumanya nti mukyali anti tekinologiya kyatatukoze ne byonna tujja bigumira amiina batunoonyeze kamyukisi akalungi akanaabeera nga kaleeta bwe ndaba sigino wano naye ba batugambire banguweko kubanga n'omulabirizi yagamba nti buli kyokola kola mangu tubasuubiza ntugenda kukozesa obudde butono ddala ate tusobole okuddayo okutegeka emmisa y'enkya amiina weewaawo Tia,